This is a lamp, but it can't light because it's not connected. Kino bakiyita kitaala naye tekyaka kuba tekiri connected. Bwe kityo bwe kiri nno, oyinza okuba olina obusobozi, olina by'osobola okukola, olina talent, olina gift, olina ne idea, naye bambi tebisobola kwaka oba tebirabika, tebisobola vvaayo kubanga tuli connected. Kati nno kino ekitaala weetaaga kukikonnectinga mu masannyalaze na waya na waya ndala kyake erimu amasannyalaze. Kakati tuba kutya connected, abantu abakuliraanyi gwe olaba nti obafunamu oba weeyunza otya nabo osobola okwaka. Abalala oli weka, you are alone, toyala kukwatagana n'abalala tosobola kwaka. Era abamu ekibavuwaziza wali mukwatagana n'omulala oli awo olina ebirowoozo n'ebufudde nabyo. Sanza abaavu nga balina ebirowoozo bingi niye nga lwakuba bali bokka tebagala kukwatagana n'abalala. Kakati kwatagana n'abalala osobole okwaka. Kino ekitaala kasa kyaka gwe muwendo gwakyo era ge makulu kyegaleeta mu kifo ekyo. Kale kirowoozeeko oyaka naye oba toyaka wandibanga olina omuntu gw'olina okwe. Ate sina buli muntu waliwo abamu nga si masannyalaze gamala okwasa. Kale noonya n'omuntu gw'osobola okweyunga naye asobola okwasa alimu ekiwetaaga nga okonekitinga naye kisooka. Ge magezi ge nkuwadde. Second, his voice, Frank Sibata, life coach, motivational speaker on Fresh TV, mtuwa na mtuwe, bela na mangeza. Tunu manafe babidi, batede mwa kanyome na msentezi, kanyome lukano, nesentezi abwe. Genuine Estates, bamataka ku Genuine House, ewa kiso kumango shade. Bakubi ilikuwa kufuni kutaka yuna yowe taga, yoku nilu wako nilu kola chidi yuna. Ate Asaka Sour Soup, keko kunywa kakakasidua UNBS, mbuo kunyabu na, nti kikacha sinze, kawonya byonna ebiri mundayo, kalimu nebitafeli muri kimu kyonna bakube ku namba ezo bakuwe mu bungi nawe ayagala mu ngiri yonna. Sikane this voice Frank Sibata, nubera ku YouTube yang his voice Frank Sibata.